kale tulina edachika 12 kubantu singire so mukaga ezo mutuntu wanono tuba tutunulira abavubuka abaffe 11 abasinze okubanga balabika obulungi mu match day 1 ya English Premier League yatandika kunaku olwokutaano nebanga yawedde mu lwajjo. Manchester United yatandike kuba Fulham gole mu kubwerere, twamalirizanga timu ya Tottenham Hotspur zegenze wali ku King Power tevudde wona bubonero busatu bakoza amanya Leicester City gabadiga gole mu kwemwiranga. Leicester City ye timu yokka mweze satu ezajja yasobodde okubanga efuna akabonero mu match day 1 kubanga Southampton bajukuba ngiate abamukuba bafunyemu ne kadi emyufu kuteekana Ipswich Town naye era still yamaliza kubitwa munange mu match day 1. So katika tusunulie ku bavubuka baffe 11 nengeri gye basobodde okubanga baperformingamu njia kozesa system ya bana basatu ye muko system ensangi zisingirira okubanga ate munange zikozesebwa mu mupiira ogw'ebigere nga mu goal nabadde n'abavubuka babiri aba impressinze mu match day 1 omuyabadde Nick Pope wali ku timu eja abana paba Newcastle babadde bakuba Southampton goal yabadde mu kubwerere waka nga bafunye ne kadi emyufu Fabian Shaw yagobiddwa ku kisaawe mu kitundu ekisooka goalkeeper yalabikidde ddala bulungi. Then omusambyo w'okubiri yabadde David Martin Raya ku timu ya Arsenal banonno nabo bawangudde omupiira goals zabadde bbiri nambira ku bwerere era nga bwatyo yabadde man of the match omulenzi ono David Martin Raya olwa performance gyalaze nungi nnyo. Yakoze saves zabadde satu nga emu ku zondo zeyinza okulya ate save y'omwezi omupiira ogwo omutwe omusambi ono gwe bayita Arsenal okuva mu ggwanga lya Norway gwe yabadde abakubye mu kitundu ekisooka n'abanga ayabadde agenze kufa post wabula ate nadda pira nagujam kakananga timu ajikumide ate munanga atibewe tunesoba nokuba nti yakumye clean sheet. So njia kugenda ni Martin Raya mu goal mu number 2 wano omusambi Trent Alexander-Arnold yalabika bulungi nga bakuba timu ya Ipswich naye ate Pedro Polo yayambye ko timu ya Tottenham Hotspur okuba nti etwala akabonero nokubanga yatebye n'okuteeba Salah yakola assist wabula ate Polo yatebye so rather gundi Arnold yakola assist Polo n'ateeba. So njagala kubanga ngenda ne omusambi Pedro Polo okuva ku timu ya Tottenham Hotspur onako olwejjo nga bakola amali ne timu ya Leicester City ye ng'ateeba golo yabwe ate munange yaguddewo season era yaguddewo omuzannyo ogwo kankubiri mu namba 2 eno. Kati namba 3 era siti unabadde n'abavubuka babiri abala biso bulungi omusambi Jasko Vardio okuva wali ku timu ya Manchester City kuteka Danny Ban okuva ku timu ya Newcastle. Jasko Vardio ono yakumidde nnyo omusambi Cole Palmer ebweru wa game. By the way, Vardio atandise okutulaga nti buli musambi obw'oliawo ng'oggyeko Messi bana basigadde bonna asobolya ddala bulungi nnyo kubanga abajja mu game cause omusambi gwe twakalaba koko yekeya kamu akaseera akazibu yali Messi mu mpake za World Cup owa 2022 ojukira ku mutendo gwe gwa semifinal nga mudduse okwagala okumusesemya omutima naye abasigadde bonna sofa abadde abakumidde ddala bulungi era kyeyakoze n'omuvubuka ono ate munaye Cole Palmer mu mupiira ogwo gwe baakubidde mu kiwusi gw'obuze 2 ku bwe naye ate Danny Ban ekyokuba nti baabadde 10 nga omu ku bapatina be wano mu baka yavuddewo nasobola okuba nti akuuma ttiimu nga tekonsidinze omuwa credit ku ludda olwo era nga mu namba 3 eno gwe nja okubanga ngenda naye omusambi Danny Ban okuva ku ttiimu y'abanaffe bano aba Newcastle. Kati mu center back omusambi Harry Maguire ku ttiimu ya Manchester United n'omuvubuka Ruben Dias ku ttiimu ya Manchester City benjagala babiri nga bakuba waawo. Maguire ono yomu ku basambi ndoza nyizo okujjayo ekigambo obugumiikiriza nti musambi abaddewo mu mbeera yonna ebigambo bingi ebadde bimukuba timu ya Man U abawagizi bennyini nga bamukuba abawagizi abatali ba Man U nga bamukuba abasambi banne nga bamukuba waliwo yatuuka n'agamba nti Harry Maguire ye musambi yekka gwe tulabye agasse ensi eno nti abaagala Man U n'abatajagala bonna babadde nga bamuvuma naye mu mbeera yonna he kept his head high era ng'omulaba nti buli wabaddenga ku kisaawe ku ttiimu ya Man U abadde ajiwa 100% era ne ku lunaku olw'okutaano bw'atyo yajja n'abawiira ddala okubasobozesa okuba nti bagenda ne points 3 kuteeka clean sheet. Nabadde ndabakuko Trident ng'agamba nti he looked like a beast mu back y'abasajja bana ba Manchester United. So njagala ate munange abeerenga akuba waawo ne Ruben Dias ku ttiimu y'abanaffe bano aba Man City. Waliwo akavubuka bakayita Jacob Greaves kali ku timu ya Ipswich Town
njagala mukawe nnyo obudde. Akaleza kukabade kakabega takunga kava kutimia house site. Na mpira kaji kakajia guku vila dana kuka kuba center back. Ya chivinyo nti kabade mutimwe ya kubidua. Na ye performance yako oboli yao na jiro uze zako wadeba konsidenze gozi zaba debili na mbila. So baka yange njagala mu Pedro Polo, njagala mu Harry Maguire, Robin Dias kuoteka omusambi Daneban. Basobolo kubanga amana yabu abavubuka atimu nangi abana. Kakati wanamumaso njagala mu double pivot okubanga anteka wo abasambi babiri kubereko omwagenda okubabira mu maaso bavubuka abasatu abajja okuba mu midfield yange eranga kubano kuliko omusambi Andre omusambi amanyitwa nga Muvom Onana omanyi tuina bonana babiri tuina Andre Onana a goalkeeper then ano muvuka gwe bayita Muvom Onana midfielder Onana Andre ali kutimia Manchester United ono Muvom Onana ali kutimia Aston Villa yabude kutimia Everton mu debut ye kutimia Aston Villa cha mutwalide da chika 3 zoka okubanti alingira akatimba nokuyamba ko kutimwe nokutwala points 3 ngabali kwawe West Ham United yemu kutimwe zeteriza mukatali na ye bagenze nebajija ko points 3 nambirira olutalo luhabadde lwamanyi nnyo wakati wo mulenzo ono ne Luis Paqueta elaje bya gwedenga Paqueta afunye mwa une kadi ya chembu tetumanyo ba ne yaluno yabadembeti nge kubere ya soka season yeli emwe mabega yo yali mbeti ngo kusinzira kubigamba ebyogerwa na ye olutalo lwabadde lwamanyi wakati wonana ne Paqueta obula twagenze okumaliriza ngira bwati omusambyo na ruwangu de nga nokuteba atebye njagala kubanga mugata ko musema to Kovacic wotunya mpira Man City ebiri jesembi okusamba okwali ogwa Community Shield nga basamba timu ya Manchester United n'ogwa Premier League nga basamba timu ya Chelsea oyinza okuganti timu katemisinga musambi Rodri olwa performance Mateo Kovacic jazenga ateekawo ayinza okuba version jakuwa yanjawulo kuya Rodri na ye ate naye kyakuwa kikola nti musambi avuga omupiira ogwo okuguja kuba back okubanti agulete eno kuba ataka yeso rusi oboli ya olwobuko umu olw'emyaka n'ebirala nti atuka nako wamu aguvuga olusi n'agusula naye ate tavaako asigala agoba eddakiika zonna Mateo Kovacic yomu kubasambi gwe sanga mu dakiika y'ekinana mu musanvu nga alinga ali mu dakiika y'15 era twamulaye ku mpira gwa Chelsea byonna yabikoze mu kaseera nga timu ya Chelsea eringa eno nyayikolayiza nabwa mupira mu center naguvuga paka yakubye nyande yagenze mu rudeya bwatyo points 3 nabanga zetede timu y'abasajja bana ba Manchester City match day 1 wa the team yonna yabadde televise bunyonyi ate ye yabadde musambi wanja ulom twalabya olwate bye goal omugagga wa timu ya Chelsea nafuluma mu kisawe simanyi oba yagenze kugula basambi balala nze nawe naye nga ye Joe Felix yatuuse era ngolwalira yinza okuba nti agenda kola medical nabadde ndaba ko kawo Jami Kalaga nga bamubuuza nti olowooza Joe Felix ono agenda kusamba wa ye nga agamba nti ate mwalisose kumbuuza nti agenda kutrainingira wa kuba ekisaawe kiringa ekijjudde kwe batrainingira naye abasambi bo bakyajja kutimya kyebusaawo bangi wadde abamu webuze banaakuba ate munange ne wakulema okubanga ate otegerawo lwa numbers okubanga nyingi nnyo ekyenkani dawo so njagala Onana n'omusambi Kovacic babere mu makati awo kati mu maaso gaabwe wano munga mu namba 10 nja kuteekawo omusambi Yohani Wissa Wilson ali ku timu ya Brentford muleze yava mu gwanga lya Congo yomu kwa abalabika obulungi mu mpaka za AFCON munango okuva lyava mu AFCON kafomu keyongera ku bweyongezera tumulabye nti newe tuberedde wano mu kitundu ekyokubiri kya season ye yewedde yalabikidde ddala bulungi nti akaseera nga mbuwemu yali atawanyizibwa obuvune then ogatake ekyokuba nti Ivan Toney ali on and off Wissa timu abadde ajetikidde ddala era ne mu match day 1 yatulaze nti yasobodde okujetera points 3 nga bakuba timu y'abanafu ba Crystal Palace nga ateba atenga atekawo n'omukisa ogwo ogwasobodde okubanga munange guvaamu goal yabadde yabadde yambuwemo yes kuba yatukoledde mbuwemo then ye n'ateba goal ey'obuwangu so yani Wissa njagala okubanga naye mugattako okwo nabadde ndowoozeza ku musambi ono Kawulo Mitoma ku timu ya Brighton yabadde naye n'olunaku olulungi yatebye goal yaguddewo omuzannyo wansi w'obutendesi bwa Fabian Huzla mulenzi oyo sijja na kumuyita mukulu oyo mulenzi oyo ku myaka 3 mugumu omutendesi wa timu ya Brighton ali myaka 3 mugumu timu erika abasambi banja bamusinga obukulu badani Welbeck abasambi nga
osobola kugira kono midfield omungereza yava ku team ya Liverpool naye musajja mukuru bamuzamba musinge myaka nga musamba bala myaka nga mukaga naye kwali ye mutendesi yasobola kubanga abaletira points 7 so omusambi kaulo mitoma naye terabise bubi nendo zanti wisa kabiringa akuba wawo kakati abasambi abasatu abagenda kubanga balidinga ataka yange nabadde nabana naye nga ato mumbera yonna nino kubanga muleka ku mabbali nabadde ne Bukayo Saka nabadde ne Muhammad Salah Danny Welbeck kuoteko musambi kaya batsi abasambi bana abana buli omu yetabye nga mugouzi bili bili ngwa ateba nakola ne assist Bukayo Saka yatebye nakolera Havertz Havertz yatebye nakolera Bukayo Saka Salah yatebye nakolera omusambi Diego Jota kuoteka ne Danny Welbeck era still naye yatebye nakola ne goal ndozo jaku nyamba kugwa mpuliriza jaku ita kumukuto kwa Facebook ate kuotekane kuma simu oberenge utegeza basambi chigwa abasatu bojo kubanga ogenda nabo kugamenti na Muhammad Salah nina musambi Bukayo Saka nina Dan Welbeck ne Kaya Havertz simpa ko basatu betuba tukola betuba tukubisa mu ataka ya fene ya basatu nenga bonaba badde basambi banja unujagira no mutende Fabian Huzla ngo mutende suwango wa week mu match day 1 ali muri jimpia acha ali muto miaka 3 mugumu ya wangu do mpira atenga ali kubugenyi then Mateo Kovacic ndo uzanti musambi wango wa week era still ne goal ya week nja kutwala ya musambi oyo Mateo Kovacic